Jagala nya abantu abakiriza Katonda nabo ne bekirizamu. Ya ndabi abawala kati nakalaba nga baabo nga bampi ddala ne bakkiriza embaga ne zibaawo, ne batakoma ku kukkiriza mbaga, ne bakkiriza okuzaala, ne bazaala nga tebabalongoosezza, era nga buli muntu anyumya bajja kalongoosa. Ako kampi nyo tebasobola butakalongoosa, mwattu balongoosaamu abawanvu. Omumpi akkiriza Katonda nga yekkiririzaamu n'ayitawo ng'ensi etunula. Ngambye ki? Balongoosaamu abawanvu. Omumpi akkiriza Katonda, bwe yali omwana ayingira baakulongoosa. Kati empaka zaaki? Ndowooza ne bwe nkikomye awo. Musumba Edward Kaize, nkyongereyo. Musumba Edward Kaize anyenyeza mutwe kati bwe bituuka awo alinga waalugava ate nga wammamba akutte ne ku maaso yenna ensonyi zimuli bubi. Musumba Edward, Edward waffe Kaize mukadde waffe, ensonyi zaaki? Myaka 76 egy'obuto obikka ku maaso nga twogera amazima. Buuza akuliraanye nti nga tebanna bakukakatikako okulongoosa, omwana nga yingira baakulongoosa. Mbizeemu. Kati kiri gy'oli okkiriza kwenkana wa? Yesu kye yava agamba omusajja ono, wuliriza wuliriza wuliriza, Yesu kye yava agamba omusajja ono olw'ekkumi n'olumu, Marko 2:11, nkugamba situkugamba, nkugamba, I say to you, not we. Amaloboozi mangi mu nsi era ge gabaleetera n'obbalongoosa, abaana abayingira obulungi ne bavaamu na kiso. Kubanga owuliriza ebigambo bingi egy'emyaka, aga amagumba gaba tegajja kusobola kusindika. Omanyi kaakati kati aga amagumba akati communication neva mbwongo nekkirira magumba togeza nako, wetwala wekanga nenakutezinda manoganzize mu nsala magumba agange tegasobola. But either way, miracle eteekwa okujja, oba bakulongoosa oba ogenda kusindika bulungi, miracle eteekwa okujja. Kiŋŋambire neighbor, oba yakwendyusinga oba yakulongoosa, miracle eteekwa okujja mu linnya lya Mukama Yesu.